weno bali ku iftari pozi mukuwe kuterevu yeye yogerereko enteekateeka eno nga bwe badde mpozi n'obubaka bwawadde abasiraamu mu bigambo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okulamusa kwaffe eri mwenna abasiraamu ne bannayuganda mwenna tubebaza okusiiba era tubaagaliza ekisibo ekirungi eky'essanyu. Olwaleero tuli wano Kagere ndi wamu n'abakulembeze bannange tukulembera ekibiina kya National Unity Platform era nga bweri nkola yaffe tusibula baganda baffe abasiraamu tukwatibwa omukisa olwaleero okugabana ezimu ku mpeera eziba mu nsiba era twesiima ennyonyo egyo. Mpozi omulabi w'Amasengenyi yali yagadde okulira mu bufunze obubaka obutonotonowadde abasiraamu. Obubaka bungi nnyo naye mu bufunze tufokasinze ku ddembe ly'Abannayuganda naddala abasiraamu abavundira mu mukomera awatali musango. Twogedde ku muganda waffe Gaddafi Mugumi omusajja amasiraamu bamusiba bamuwamba paka kati amagye gakyamwegaana newankubadde abavaayo batugamba nti bamulabako. Muganda waffe Muudini Sanya ali Luzira n'abaganda baffe abalala bangi nnyo naddala abasiraamu kiba kizibu okufuna obwenkanya kubanga basosolebwa mu ddiini ate batwalibwa nga abatuju. So tukozeseza olunaku lwaleero okutuusa obulumi bwabwe eri eggwanga okubazaamu amaanyi tuli nabo n'okuyita abakulembeze naddala abasiraamu okuyimirira ne baganda baffe abasibwa mu makomera abawambibwa naddala abo abasiraamu. Akasembayo leero gabadde mazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka obubaka gyali. Alhamdulillah, Ssaabasajja Kabaka tukyamwina. Ssaabasajja Kabaka tukwagala nnyo, tukwenyumirizaamu, tukwinamu essuubi era tukusabira Omukama akusuusize ddala bulungi. Tuli basiimu nnyo nti kati ofaanana bulungi nnyo, olaba oli w'amaanyi nnyo okusinga bwe wali. Tusaba Mukama ojjukunire ddala bulungi nnyo, tweyagale Obuganda bwonna busigale essanyu. Tukwagaliza amazaalibwa amalungi Ssaabasajja Kabaka. Mukama akuwangalize wangaala ayi Ssaabasajja Kabaka. Kati ebigambo bya pulezidenti w'ekibiina obiwulidde mpozi tulinawo wano n'ababaka ba paalamenti abalina obubaka obutonotono eri abasiraamu naddala abasibi. Tulina omubaka w'ekitundu kino Muwadankunyiigi mpozi